Sinula jewanzija Abaana na jibawalika Abaana abali wakati w'emyaka 8-12 beeye ku Silver Spring Hotel e Bugoloobi okwetaba ku mukolo gw'okuzuula ebitone byabwe ogutuumiddwa Talent Search nga gutambulidde ku mulamwa ogugamba nti abazadde muyamba abaana okuzuula ebitone byabwe. Abaana boolesezza ebitone eby'enjawulo ng'omumbejja Katalina Sanga lya Mbogo oyo omu ku babadde abasazi b'empaka. Let's see what you have for the final. DJ, let's go. Abaana bana be banywedde mu bannaabwe akendo era ne baweebwa omukisa okugenda mu America okuwummulako, ate omulala n'aweebwa omukisa gw'okukwata ennyimba ze ku ntambi ku bwereere okumala omwaka mulamba. Akwira katabo ka Toto Magazine akafulumira mu mawuye ga New Vision, Jovita Juna akubiriza abazadde okuleeta abaana baabwe mu mpaka nga zino. If a child can showcase their talent, please, it's your responsibility as a parent or a guardian to try and make them better. This is the beginning, and we pray that next year will be better. Sinfuma Joseph Innocenti, yakusaki deguli lelino, Kravu Kede TV. Don't you do it, sister.